Yes, omulabi waffe omulungi owa Soul TV kyokola kyanjawulo nnyo kuba nti weekumira ku eno yokka nkwanirizzaako nnyo nnyini ddala gwe omulungi yeekumira ku Soul TV weebale nnyo kuba nti newekkaanya eno yokka buli kiseera gye walondawo yibe kulunga omunnyo nkwaniriza n'ebyemizannyo biba bizze ku ddakiika bweti bingi ogenda kuba ng'obitegeera wano mu ggwanga Uganda then Africa then ssaako ne Bulaaya yonna okutwalizaamu liigi ttaano ezikola amawulire mu Bulaaya zikomyewo Spanish La Liga Santander, of course Barcelona ne Club Nafaria Real Madrid bonna ko Atletico Madrid agenda kuba mu nsiike bakwa ye wa Monday mu Monday Night Football then German Bundesliga abaddeko game eyabanafa ba Bayern Munich bwe bafulidde obuwanguzi goal emu ku bweti eya musajja oli Kingsley Coman yabayambyeko kubanga bagenda waggulu ku top ne lead kati ya points kumpi eziri kiri ya 10 ojja kuba bitegera bulungi nnyo nkwaniriza ebyemizannyo bingi FIFA Club World Cup leero lweddamu ku okutojjera so nga ate n'olunaku olw'enkya kusa ne lunaku olwa Monday zijja kuba zisambibwa asooka ne wano mu ggwanga Uganda liigi y'eggwanga ya Uganda ekomyewo obukwaku bingi nnyo ogenda kubanga obitegeera tuli bannaffe aba Go TV ugifune obulamu bukunyumire Go TV egamba nti buli kimu kitambula wefunye Go TV olunaku olwaleero onyumirwe channels ez'abaana ku eziri bulungi nnyo okuva ku Nickelodeon Kids Da Vinci Jim Jam zero zonna ojja kubazisanko bulungi nolwekyo weekwate Go TV onyumirwe so nga ne channels z'abakulu naddala ku Go Max ku eziri bulungi nnyo mu banyumirwa emipiira liigi ttaano ezikola amawulire mu Bulaaya ojja zisanko bulungi weekwate Go TV onyumirwe Go TV live it love it. Alright, mwenzikirize ntandike kukola mu ggwanga Uganda nabadde so much impressed n'engeri abanafu bali aba Henry Soccer Academy bategeseeyo ko academy games oba zidogamba tino academies ez'enjawulo kuba bo baagaliza olwa grassroot football eno no Henry Academy bwetu bannannyini baayo ba mupiira bava mu mupiira ne baga nti weka pasetolinge balabe kiki bayinza okugattako ettoffaali ddene ku mupiira naddala nga bayiseeku mu grassroot era bwekityo banafu aba Henry ne batugamba nti Henry Soccer Academy neba nga yategese okuba nti obeteekayo ku tournament eyo eya under zonna okuva ku under 9 10 11 paka ku under ziri endala eza waggulu ennyo under 14 bwe batyo nga bagamba nti kaweefube waakuwaayo nakuddiza mupiira gw'abaana abato mutuufu ekyo kiba kirungi kubanga bogezako tunuulira abakirimu bennyini okuva ku Yuda Mugalu ekwa ku national team Uganda Cranes bazimba facility eyo eri wali Kabalagala ne bagizimba ne bagamba nti katuddize tutandika okuteekawo ku academy eyo yes bajja kusaba kasente akasamusamu naye okusinga ddala kuzimba talent y'abaana batalina masizi abaana ababeera ku street abaana bonna nga bakung'aanira awo wamu abaddewo ku tournament eyo ng'etambula in fact yabadde under 10 yabadde esambira ku pitch eyo naye nga pitch ez'enjawulo nagenze nzikyalira nga ngezako okukwatako ku bifaananyi ebyo okulaba ddala wa omupiira gwa Uganda ogenda okugenda bw'otunuulira omupiira gwa Uganda tegunaakuddayo wansi ku ground nti bagezako kuzimba yes bagezako kukikola kuva mu district football associations ez'enjawulo bazicreatingiddwa addayo wansi eri mu regional gujja gulinyeyo guti bageza kutunulira ku ddala kutandikira okuva ku division okuva ku level ey'okutaano ey'okuna level ey'abanafana ba regional jangu paka ku kitwandike nti no big league naye bw'oba ozimba omupiira olina okubeera ne academies ennungi zirina okubeerako nga muzimba wano bakigezezaako ko in fact nategeddeko fufa eri mu kuteeseganya okulaba ddala bateekako academies zirime kuba nnyingi nnyo zibenga kangaze bwe baba nga waliwo Henry Soccer Academy waliwo Edgars nga zibe za mutonyo naye nga zisubscribinga nti zino endala ezisigadde nnyingi nga zibeera ande ezo kireme kubeera tusobole okufuna track entuufu eya abasambi wa musambi waavudde nti omusambi omuto bwati Messi omuto avudde no wansi azze n'akula n'alinnya paka bwati so kikyo kye bagezaako okuzimbira bakizimbye kyendowooza nti bali ku standard mtuufu y'amannyo kubanga waliwo kenjawulo gyenda natunuulidde ebitone byadde biyitirivu nnyo nnyo mu ttiimu eyo yabadde etendekebwa omukulu oli Saddam Juma ttiimu gy'obadde olabakoka ku under 10 then wabaddewo combos ne tournaments olwokuba nti yabadde tournament ng'etegekebwa era nga oyo ajja kufuna ekiraba n'abasinze mu buli category ey'enjawulo ennyo twabaddewo tulabyeko k'emipiira egyabaddewo mingi nnyo in fact okuva ku lunaku olwokuna bazze basamba emipiira egyo bajja tubuulira ddiri banatandika okugaba ebirabo ebyo trophies ezo tujja genera tukavalingeyo nakyagadde nnyo nze ku lwange kubanga omupiira gw'abaana abato yensonga lwaki omupiira gukula tetulabyeko ebitone eby'amaanyi nnyo kizibu nnyo okuba nti olina structure yakuzimba mupiira eno wansi nolowooza nti mu maaso ku national team Uganda Cranes ebijja kuba bulungi nnyo ddala nolwekyo academies nnyingi twagala mwongeremu k'amaanyi wansi eyo grassroot ffe tulina essuubi nti omupiira gujja kuba gukulira ddala olw'okuba nti no Soul
Futero kola mawuli begati agenja ulogo kabwe gatyo so nagenze ko kyakakaseko kogena wali kabalagala okulaba ddala mbutuufu ddala kitambula kigenda maaso ku muzannyo gw'omupiira engeri gye bagezaako okugukuza okuva eno wansi mu grassroots football zano wano wenvaayo neŋŋamba nti omwana omuzadde kati yessaawa olwokuba nti omupiira gwafuuka business mupiira gw'amaanyi yandibadde yessaawa okuwa omukisa omwana wo agende atandika okuyiga omupiira oba omusindika mu academy ki oba eki sigenaga nti eno wandibadde nga kimutuufu kiba kyanjawulo nnyo. Alright, kampita Yuda Mugalu yogereko ku nannyini academy eno gambe yali musambi wa mupiira national team yagisambira ng'ovudde ku ekyo ngavudde ku national team nasambira sports club Villa nakubako ebweru w'eggwanga mu Mutima Pembe asambidde ddala mu teams nnyingi nolwekyo kamuyite ayogereko ku mbeera lwaki bategese tournament eno abaffe wawe kigenda ng'akubiriza n'okukubiriza abantu bonna nti kyandibadde kirungi nnyo omulimu nobayo okukola omulimu ogwo omulala ng'omaze okukola eno kye talent yeewedde life after football Yuda Mugalu bwatu bwagitambuza katono nnyo katumuwulireko then tujja kujja tufune kukola ku Saddam Juma lwaki yasazeewo okugenda mu butendesi katumuwuliremu Yuda Mugalu. Kale amanya gange nze Yuda Mugalu ndi former national team player kati nze director w'ekifo kino era director wa team Henry Soccer Academy nga twategeseewo tournament y'abaana okusinziira nga naffe twava mu baana tusamba omupiira naffe twafunye ekirowoozo nti we tuleeta abaana bano ne baba nga nabo basamba batraini basamba tournament yaabwe kiba kirungi nnyo era tubeerako n'ettafaali etutadde ku mupiira gw'eggwanga lyaffe Uganda. Olwekyo twataddewo tournament eno tusobole okubeera nga tulaba ate ebitone okuva mu Soccer Academies endala era tulabyeko ebitone by'abaana wano abasamba omupiira obulungi. Tusuubira Uganda egenda kubeera nga efuna talent ennungi okusinziira ku baana be tulabyeko. N'olwekyo tuyita abantu bonna tujoyininga so okulaba nga tukuza omupiira gw'abaana. Ffe kati tuli mupiira gw'abaana kubanga naffe twatandikira mu baana batukuza we batyo tusobola okuba nga tusamba okutuuka ku level gye twatuukako. Tulinawo ekikopo ekya 16 then ne baana abato era ne kuliko ne ssente agenda kuba nga tubawaayo ssente abawanguzi then tugenda bawa n'emidaali nga era we naffe batukoleranga ebyo ebyatusanyusanga nga tukyali bato era naffe betwagala tubakolere ne bano basanyuke era basobole okukuza ebitone byabwe nga balwana okubeera abawanguzi. Ti abaana baffe bano betulaba ne bwe tuba tumulabye mu ttiimu ndala nga si wa Henry Soccer Academy nga tulaba talent eri exceptional era nga talent ekula tugiraba ekula nga nnungi. Tugezaako okuba nga twogera ne ba coaches ab'amakilabu gaffe aga wano ate n'emikwano gyaffe gye tusambye nako ebweru w'eggwanga twogera nabo ne tukwata videos tusobola okuba nga tuzisindika balabe abaana abo engeri gye baperformingamu. Kale nze kyendowooza ku mupiira gwaffe gwa Uganda okusobola okuba nga tuguzimba kubanga gubako ogweyongera nga ku tournament kubanga kati tusambye tournament akasamba tournament za kyani eyasooka nange gyenyini gye nalimu twasobola kufunayo goal emu ate ne tutasobola kufunayo point naye tugenda tulaba wagenda wabeerawo progress mu bano bonna abagenda baddayo naye nsuubira tuyina okubeerako nti tubeereko ne coach obanga tusazeewo nti no tubeere ne coach ahandolinga under 17 under 20 under 23 nga wawana Uganda nga coach waffe wawana Uganda bahandolinga ezo tiimu ezawansi national teams eziri kundi ezawansi y'abaana. Okay, ye Yuda Mugalu ayogedde ebigambo ebirungi nnyo by the way ng'azimbira n'okuzimbira ku kyani nti bwe tuba twaddayo okukkiriza okuzimba kyandibadde nti tufuna ne national team coach ng'atendeka abatendeka unders we bali tukimanyi bulungi nnyo ne under 20 tendekebwa mu mola ebyekwaso tukimanyi bulungi nnyo under 20 yaffe egenda mpaka za Africa under 17 tujje tuze tugiraba naye ina coach wa wano naye ng'agamba nti wandibaddewo kwenkola nti tiimu ya CHAN nayo tugiwe omutendesi wa wane waka then tugera ku national team eri enkulu tiimu ya CHAN y'abaana bakucyangira waka mu liigi z'ewaka so olwokuba nti baba bategedde nnyo liigi kumanya nti ono musambi ono akola bw'ati kyandibadde nti n'omutendesi yandibadde lumu nti bw'aba Charles Livingstone Mbabazi bambi no kitalo nnyo kya mama wa Charles Livingstone Mbabazi yava mulamu bwensi eno wiiki eno yennyini amawulire si malungi so bwandibaddewo kale coach oyo ow'ewaka
asobola okukwasaganya ttiimu eyo ndooza kiba kirungi nnyo okutwaliza naye nga okusinziira ddala bali ku kyakuzimba mupiira bayuda mugalu bano Basadam Juma bayita nnyo mu Gofia Cup bugenda eri ebweru w'eggwanga ne basamba omupiira ogw'abaana abato era Saddam Juma yafuna example ey'amaanyi in fact nga sama mikono abasajja nga ba Fabregas baani abo academies West Ham ziruddawa n'olwekyo bw'abaakomyeko mu mupiira gw'abaana abato azimbe ndooza kiba kirungi nnyo okay omusajja ono star ku Uganda Cranes amanyikiddwa nga Saddam Juma kano mufuneko naye ng'ayogera ku nsonga lwaki yazze mupiira gw'abaana abato akomeo katandika okutendeka in fact jukira tuwaliwo chance ey'amaanyi ennyo FUFA bw'oba badde osamba mupiira ku national team nga wakubirako national team oba club football bakuwa chance otandikire ku CAF C okutendeka okusoma ebyo by'okutendeka otandikira ku CAF C Saddam Juma wina yayo yewera agamba tajja kugendayo atendeke oba asoma obutendesi naye nga tajja kugenda mu byene eby'ekikulu kasooka azimba omupiira gw'abaana abato katono nnyo katulemu ku Saddam Juma ng'ayogera ku mbeera eyo. Messi wapo ize oshegera sigala ngokole tusigala ufuna omupiira jango osambe emupidemu kuva mu gozi it's an impression kyembadde nakyo okuva bwe nalaba ekyali Sweden ne Denmark by then we twatwavulinga nga tulina emyaka 11 nafuna bingi nnyo a lot memories it really helped me kyanyamba nnyo turning obulamu bwange mbu kati nefuuka professional football because kati nga set up ngeno ya Henry Soccer Academy ebulaya buli mu community ekitegeera naye kati fe tulina facility ngeno kati kiki tulina okukola we need to give back to football tulina okudiza omupiira otya kati nze sisobola kuva eri nenenyigira mu mupiira gw'abantu abakulu abaana abakulu oba abakulu right now because under age and grassroots gyebayita grassroots newali ensonga yabena because wano bwoyiga basics bwoyiga buli kintu kyonna so omwana wagwa ku mikono emituufu n'omuwa amagezi amatuufu ag'obuto ag'omupiira ge yeetaaga okukozesa the future is bright so right now kino ekintu nze kyendaba kyali nti kirooto kyalinga sijja gamba mbu kyali kirooto naye we najja wano nendaba set up eno nenzijukira memories ziri zonna eza Gofia Cup ne Sweden nga set up era zonna bwe ziti nga ne games bwe tuli buno competitive bwe buti so we najjidde nkirozo nengamba no I need to give back time eno ndi off sina team nengamba akankole mbere mu youth football mu kusooka nali seeraba mukuba coach naye nagenza olaba nga coach it's all about parenting you understand nga bwe nkugambye right now sinza kwagala kugenda mu level ziri eza waggulu but I decided nengamba no kangende mu youth because youth ye future abo abaana ye future so wojja nowa right content amagezi era kyengenda okukola right now step eddako ogenda kusoma because I've already inquired about okutandika okusoma courses ezo era okutandikira era ku CAF C then of course sigenda stopping but I want to spend most of my time my off time nga ndi mu grassroots football eyaba abaana badde wa mukisa nnyo nsanze abaana wano ku academy nga they are more talented waliwo abaana ba Messi bakana but these boys are from the streets abasinga bava ku streets abamu ba humble backgrounds they are not really that tebayina mbo babayina bamama abayina families ziri well off but they have what they call talent bayina kugamba talent esobola okubajja from nothing to something and that is what I want njagala mbembo waliwo omwana ayise mu mikono gyange oba ayise mu community yange oba omwana ng'ali ku national team ng'asambira national team naye ng'ayise mu grassroots programs zaffe kale Saddam Juma musambi wa Uganda Cranes yabadde ku club ya KCC sawa zino talina team naye ebirooto biraba nti nno nga bisava kyenjo okugamba ku okutwaliza ate nga ndi sure bijja tuukirira kubanga talent nange nagirabyewo sijja kulimba ate nga nange esebo ndi mutendesi wa mupiira gw'abaana bato kakati ate bwe mbanga ndabye talent ng'ezo siyinza obutazoogera kuko mu mbeera eyo kale platform eno tugikozesa olwokuba nti tukimanyi nti kiina kyekiyamba abantu bawansi abo abaagala ddala okusamba omupiira naye bataba wansi naye omuntu ng'alina talent kyandibadde kikulu nnyo n'agisitula mu ngeri emu bwendala nolwekyo Saddam Juma egenda maaso n'ekirooto ekyo kubanga naye omupiira ssebo yagusambye ddala Saddam Juma yandibadde ne Fabregas mu Monaco naye olw'okuba embeera y'obulamu bw'ensi eno munnaye ebintu bikyuka naye era kale tulowooza nti bwe kiba ye kyagala ate naye akiteeka mu balala ndowooza kiyinza okuba ekyenjawulo ennyo babbengo tubalabyemu bakagugu be George baani bona bagezezzaako okuyambako okulaba amatiimu bafuna abaana abo abaagala okusitula Aska njja gigambakoko yemu kweziyambyeko okusitula All Stars Kampala bakigezezzaako kona academy eyo bagiina nabo okulaba nga kimu kitambula bulungi nnyo maidali sana alright kale leero waliyoko omupiira mu liigi y'eggwanga y'ababinywera
omupiira ogwo gwa wakati wa Nafa Vipers bakyazza club ya Mida nakigambeko County club ya Nafa Vipers ya missing empiira ebiri banaye bona ali mipiira 5 ye alibadde mipiira 3 of course mipiira eje 3 abadde kunganyiza mu kobonero buli musanvu so kitegeeza tujja kwagala okulaba ngole bakunganya obubonero buno obona babumaleyo lero waliyo ku game ya Wasama club ya Mida etanaba kuwangula yo mupiira gonna kubanga embere kitenda bakuba nnungi nnyo club ya Nafa Vipers bali akusemeza stadium enyinyi kitende game egenda okubeera lero saa zigenda kubeera mwenda gwendoza ndio mpira gwa kulira Commerce One kubanga esokera dala club ya Nafa Vipers bagwetagira nnyo dala general bakula nakulaga ku call na kolejo ku musajja oli amakidwa mpochi wano komyuka omutenisi wa club ya Nafa Vipers ngayogera ku game eno songa tine Fred Kajoba na kolejo naye yazze ngeri yemu ngayogera ku game eno tibetaga maximum points wa Bajima Intino club ya Nafa Mida basangi bali Maraba era bayita Maraba Youth Development Association abekola mu komunimu league ndoza mujukire ngeri je yagwamu ati yakomekezo wecho cha COVID-19 era batini bajja mu league y'ababinywera ba promotinga ngeteka bitambula okusinzira ku mateeka gatwala fufa dayengo kutwaliza wamu Banafan bali ready nnyo avuka nawe bali ba Palm Chures abasambi ba in fact Saddam no musambi go bayita Shabani Muhammad yakomyewo then abasambi abasinga bono in fact we bali chenjoga makoko chendoza ntino mtufegena kuba factor ya manyi ngabeta abo buwanguzi butegeza kinene nnyo side yabwe Banafan ba Vipers eranga okusinza ku Fred Kajoba Yunus Center mbakamala mu leta yabegaseko nayo musubiraga mati ayinzo muwa mukoko mpira kuno in center abadde free agent yakomyewo avanyo kwati yali agenze mu Albani yeyo nekitabuka nakoma wano asita kitegeza nti comeback yeyo ija kubaya amanyi ngamukasa yagala provinga ku debut bayinzo muwa mpira kuno gwa Mida maka jibaine mu yoka droje bakola ya 3 Mbarara City badde bakyakomyawo bintu binatambula bulungi okusaidia abo so game genda kubaya amanyi bayida yogwe mpira bajjo kumaliza ate kuna kolo okubiri bajje basambe Club Express bagenda gisama bagikyalide kwawe so game genda kubaya amanyi kulia na Commerce One gwendoza mpira genda kuba gwa amanyi nnyo nyini dala kale nja kuumuzamu katono nnyo okay kali ntegeddeko tugende dala maaso lumundoza maaso tujja kwegatako Kembuya tujja kufuna Banafa Jukanti olunaku lukulu olunaku olwaleero Banafa bali aba UPDF of course abamaje bali olunaku lwabwe lwatumiwa Teresita so tujja genda ko Kembuya eyo tukulage ko kona yembeera eriyo je bujja maaso awo naye katugende tujja tugenda maaso n'ebya emizannyo naye nga kibadde gamba ko club ya Vipers kaweefube wakweteekateeka nakulaba ddala engeri gye bagenda kikolamu okulaba nga bafuna obuwanguzi Vipers defending champion w'ekikopo kino so defending champion atunulirwa nnyo naye mu bya league timu yetesedese obulungi yekola ki yeri empanga n'olwekyo kijja kusinziira ku neteekateeka gyona abeetesedeseemu mupiira ogwo so yembeera eyo game tugirinze nayenga benetambula wiki ebadde nsava ebadde mu of course ebintu bingi mutolabidde Banafa bali aba Rio Star Awards bawadde omusajja oli amanyikiddwa bulungi nnyo nga Said Kyene eyakamala kusala eddiro genda club ya Elmerick ng'ava ku URA bamuwadde engule bagenda mutuufu oyo agwanidde then Godfrey Nsubuga naye ne bamulonda wa Meta Golf Club naye bamulonze ng'omuzannyi yakola obulungi ennyo ne bagamba nti anedda mutuufu naawe gw'osinze kubanga bo badde basinziira ku mbeera ey'emizannyo egibaddeyo egibadde gizannyibwa so activity kale nawe banga teriiko nga waliwo ku games eziri awo nga bagendera awo so bibadde bingi nnyo in fact mtu ategerera Banafa b'ebikonde nti qualifiers neza world qualifiers zibadde zino kubeera mu France initially zalina kubeera mu ggwanga erya Bungereza ne bazikyusa ne bagamba azibeere mu ggwanga erya France ezo zaggiddwayo ko kitegeeza ati abali seeded asajja nga Bajjuma Miro bayinza okufuna omukisa ogw'amannyo qualifying okugenda mu mpaka ez'ebikonde mwezi mpaka za Olympics muzannyo gw'ebikonde ezinabeera mu ggwanga liri erya Japan n'olwekyo kyakonfamiddwa mukulu oli William Blick olwono nga ye outgoing Olympic chairman agenda kubanga afuluma sawa yona naye yakonfamiza olwokuba tula ku lukiiko luli nti enteekateeka weziri ez'okuba ntibazisazaamu kuba kizibu nnyo okukwatagana nti ate zibeeza ogw'omusamba ate ng'empaka zagwa mukaaga kizibu nnyo ne bagamba bazisazeemuko mu mbeera eyo naye nga mu muzannyo gw'ebikondo tulinayo omuntu omu participant omuyisa Dino Musa captain waffe so chance webezze nga batusiidinze that is buli agenda mu play box kiyinza otuyambako okukona ddala mu mbeera eyo katulinde tulabe ekintu bwe kinatambula alright bingi naye kasooke ngendeko kate bweru w'eggwanga ku Deportivo Alaves
ekiro kikezo olunaku olwaleero mu Spanish La Liga Santander Deportivo Alaves yerisiza nkuli Alaves eno yakube klabu enafa ba Rio Valladolid agolo yabaddemu nga katika ekibiriitiro obuwanguzi buno badde butegeeza kinene nnyo eri klabu enafa Deportivo Alaves nti ebyokusalwako bibataagalira ddala season eno. Deportivo Alaves okuba klabu eno ya Rio Valladolid kibadde kiteekawo kembeera mu Spanish La Liga Santander kubanga igenda kuddamu okutojja olunaku olwaleero yeno egemu ebaddeyo k'ekiro ekyolunaku okikeseza olunaku olwaleero nga butuufu mbuli ngeri yonna beetaaga obuwanguzi banafa Deportivo Alaves okutangaza emikisa gyabwe egy'obutasalwako kuba nakigambako konti gye buvuddeko kaawo bogezaako tunuulira ne liigi yaabwe competition erimu nti okuva waggulu ku top ate bali temina tambula bulungi naye ate nene wansi tiimu teziri consistent nti leero ewangula ekya ne bajja ne bagikuba omupiira so game ne badde etegeeza kinene nnyo eri Deportivo Alaves nga bajja okugambako ko mu mbeera eyo so bwe kityo bwe kibadde naye ate katono nnyo ndowooza katusooke tufune break ndowooza bwe kiri bwe tukomawo oba tugendeko kembu ya katono tulabe ate kyekiriyo mu lunaku luno olwa Telesita ebisinga tujja byogerako nateera mu bijja mu maaso awo tulabe ekiri embuya wa control tuweeko ku kiri embuya awo tulabe embeera nga bwegenda ku lunaku olwa Telesita olw'amagye His Excellency Yoweri Kaguta Museveni gw'olabayo ku screen yo ng'ayogerako keeri eggwanga katono nnyo gye tugenze.